yadufeze kampuni yene kulembera obed beni bakola omulimu ogwo kulondira banna Uganda wamuno okubatundira embuzi bino ebadde mu district ye Gomba nga balunzi bate chancho olw'okulaba ku bisolo byabwe abalunzi bano kubadde kabana n'abantu abakulu nga kufaamu ene esoose ebadde mu n'embuzi era nga babasomedde amannya nga buli omu bamukwasa eiye Obed Beni nga esenkulu wa kampuni eno asabye bannayuganda okuyiga okusalawo kino kibayambe okugaggawala nga bukyali. Kati n'oyo omuntu ali eyo omuvubuka ali eyo osobolera ddala okukola ebintu nga bino eno n'otereka akasente ka katonotono. Nvaawo ne mbalabaka wamu nga bantu ba ddiini. Kati bwe nasinziira awo Ni mpya kubiriza abavubuka okweyunira okulunda ave ku ngombe egamba nti emirimu tegiriiyo nga balirangalo nga bwe bagezaako nendaba nga mu butuufu okuyita twetaaga okulima n'okulunda buli muntu azaalibwa bwe baba afuna omumwa omumogo gutegeeza kulya kyanaalya kiva mu ttaka kati ogenda kukozesa ebiva mu ttaka olunde oba olime naye bonoba tokoze ekyo ogenda kuzibuwalirwa nnyo okugaggawala batunyonyola burungi nitulaba nti eyo omuntu usani ndokuteeka sente zo okusinga kuziteeka nezibeera mu banka nga bazisala nga bazisala kyokka wano oziteeka mu mbuzi mu IPA bw'ogenda kumala ebbanga lya mwaka aguze ttaano bakwongera ndala mwaka mala bakwongera ndala abamu ku balunzi b'embuzi mu ffaamu eno boogedde ku byabasikiriza okwegatta ku kampuni eno okusobola okubalundira embuzi ebintu nga bisatu ekisooka njagala nnyo embuzi kati bwe nakizuula nti nno waliwo kampani waliwo group emanyi eby'embuzi kyansanyusa nnyo awo kansigazaawo akabuzi kamu hagati bwe nafuna ku busente n'engamba katubuteeke wano omusawo ku ffaamu eno atunyonyodde engeri omulunzi gy'alina okwekuumamu ekirwadde ky'akalusu kuba kifiiriza abalunzi bangi ono atubuulidde n'obubonero bw'akalusu mu bisolo kiggwengo oli eyo nga kalusu tanatuuka kumpi newoolundira nandi kuwadde amagezi nti ensolo ezo noonya vaccine ozivaccinated oba kye tuyita okugema okugema kusinga okuwonya kawo kalantiini bwe kibanga ensolo zibadde zijja nga ziriira mu ffaamu yo ne zigenda mu ffaamu endala gezaako zitangira Charles Mpijja nga yemwogezi wa kampuni enategeeza nti ebyemikono si bye byokka omuntu by'asobola okukola abula okulima n'okulunda nabyo bitwalibwa ng'ebyemikono naye nze kinna ekintu kye nzudde by experience nti ekizibu si kyakuyiga misomo gya mu mutwe naye abantu abamu bo bennyini obuzibu buli mu mitwe gyabwe